Amawulire agakagwawo, Juliana bamaze okumusiba eddakiika eno. So Juliana Kanyomozi atuuse mu saluuni ne bamusiba fashion y'enviiri ng'eno ebadde tebangawo. Ola ebintu byammwe kirabika ate TV West mwabikopa ne kugundi ne gundi ebiina Bukedde. Ebyo mugenda musoma amawulire, emitwe emikulu ne gitukanga ng'olina okulinda eggulire nogera okulaba nga batandika oluli bagamba ka baga ntandike. They are set. Ogenda kufuna buli kyoyagala kyonna kyonna, Uganda ne comedy content yenna ali okwo yonna, ne comedy wabamalula ajja kumusangako. Thank you so much. MTN abatadde mu sente, tubakubire mu ngalo ez'amaanyi. MTN. Capital FM, Capital FM, where are you, Capital? By Thank the you so way, much. Ate Capital FM erina ekyamaanyi kyetegeka, naye nze simanyi kwogera Luzungu. Ah, Olanya Columbus, please yitako wano dakika seconds 2. Olanya Columbus, Olanya Columbus. Thank you. Olanya, yitako wano ojja otunyongere bulungi nnyo kiki mutegese aba Capital FM. Kati Capital nga bwejja, engeri gye tukwatagana, nange ndi wa Radio West na TV West, Radio West. Let me see your nozo. Alimba. Madam, look what you washa. Bannange, exhaust pipe, bannange. Atambulira mu byuma bya mmotoka. Okay. Tutereeza wano. Are you ready? Tutereeza. Essaawa zo tuleeta bakafulu, bannannyini kikadde, bakasangwawo, bakaawo kadda, bakasookawo bonna bonna, lankasatu bwe bazirina, lankasatu bwe bazirina, bakasookawo, basangwawo, kaawo kadda. Batereeza. Era twebuuzaako bulawe n'okuba Nga bona. bwe beetereza, waliwo tebe endala ezze zituwagidde. Kati Zogereko. Rooftop mbalabyawo. Rooftop mulahe! Thank you so much for supporting us. Aha, Mbalala Corporate Club, thank you so much. Mbalala Corporate Club. Muliyo. Benton and the team, thank you so much. You've always been with us. Mwebale kutwagira. Kati kambuuze, lwaki ku table ya Mbalala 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 Corporate Corporate Club, lwaki mwayogeddeko akagambo the virgins? Ddala kuwe bali ba virgins? Bane webale. Kina Speak Events, Speak Events, thank you so much. Speak Events bakola marketing buli kimwe kyona. Brand zona wawe olina okwenda kuintroducinga nkiba kiri steady munonga. Narebaho Patra Promotion na n'abandi ba bloggers b'amaani munonga. Thank you so much. Aha. Yamanyeta Valentine Muhereza aka Kachina kuruga Radio West hamwe na TV West program wafutanga hero mukashesha radio hamwe n'omunenesereza TV West omwazyo. Ate ono omukulu ono nze nabadde namulaba edda kufa, kati mbadde nga nkuwokinga. Ndaba embeera zo wenna, olina engeri gye weeyisaamu nga ndaba ddala mutuufu osaana genda mu parliament. Era omukulu ono wonna etogaana, nze ngenda kusooka nkuwa 100,000 tutandike okusonda akasente kaffe mpola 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 mpola. Omukulu ono wajjira wati ballot paper yo n'omulabako kake, n'olabako ka China. Mulonderewo, ogenda kukozesa kabonero ki? Tetunaba. Obanga kunoonyeze. Bitama, bitama mwamunoonyeza n'afa kasinziza. Nze nali ngenda nange kujja. Entabo. Nnyo nze mbonyebonye nnyo kati nasooka nebonaabona mu COVID. Abantu batumanyi tuli ba celeb, tulina sente, tulinze muzeeyi agaddewo weeks 2, weeks 2 obusente ne buggwawo ekku. Kati ngenda okuwulira nga President Museveni alangirira nti emmere tugenda kugiwa only the but vulnerables. Vulnerables. Vulnerable, vulnerable. Vulnerables. Vulnerables, abatali mu bikomera. Ekikomera nze mbali nasimba ekikomera kyange, ekikomera nentandika okukimenya, era abavubuka nembawa 70,000 bakimenye bakikole ki? Bakijjewo. Baba bakikonye, bakikonye, bakiyiye. Ngenda okuwulira gavumenti erangirira okugaba akawunga kuwedde, kyokka nga ekikomera nkiyiye. Ennaku eyo erwagwe omanye ennaku eri bintu. Ye oluyimba lwolulinga tewaliyimbye muzina. Era tugyekikadde tuwawo akapera naye bano benyi balumanyi. Muzina, muzina gitata egimwana egisatazatu, muzina gitata zambeo ya muzina. Mbwenu kakugambire amoti hata obuwaragara mbara ntwenda wazagarukayo tukuhereza omwicayi n'enzuku. Muzina, muzina gitata. Egimwana egiteresa nnyo zinagitakazamu yanzira nadawi nzira. Bakabaka bananyini kikadde bakasangwawo batereeza tubasangawo ne tubalekawo. Abaana bakubye engoma Afrigo. Okumanya Afrigo si si nyangu. Afrigo ye group wano, ebandi mu Uganda buli omu gyamanyi, gironyerezeeko, ye yasooka ddala okuyimbira Amini. Babula abasajja mmwe, Amini. Ku budde bwa Amini baaliwo. Meanwhile, amawulire nga Moses Matovu yayimbira Amini nga yenkananga oba yali myaka gya Gravity omuntu. Amawulire agakagwawo, Juliana bamaze okumusiba eddakiika eno. So Juliana Kanyomozi atuuse mu saluuni ne bamusiba fashion y'enviiri ng'eno ebadde tebangawo. Ola ebintu byammwe kirabika ate TV West mwabikopa ne kugundi ne gundi ebiina Bukedde ebyo. Mugenda musoma amawulire, emitwe emikulu ne gitukanga ng'olina okulinda eggulire nogera okulaba nga batandika. Oluli bagamba ka baga ntandike. They are sick. They are set. You set? Museveni azinye. Nogamba, "Eh, ani yamulingiza?" Ani yamulebe n'olirinda ogenda okulya. Pulezidenti Museveni bwe yatuuse entuŋŋamo nga baggulawo ofisi za NRM, yazinye olunyege. Buli omu yavuddeyo ng'agamba, "Ha, Museveni azina." Right about now, ladies and gentlemen, Hey! tugenda mu Chicago season 1, introducing the Afrigo!